abaffe bennyini kwebangula tusobole okuba nti tutambuza business because gwe musingi kwe tuyimiridde naye nga tetunagenda wala tusooke okubeebaza mwenna wadde tuli up and down oba organization tulimu oba ekitongole kitulina oba muntu omu naye ngaolina emirimu nga so that's the reason why sometimes mutulaba nga tuli up and down omukola eri olina okukola eri Geoffrey Myers simanyi oba tulinayo omulala gwa mukoweero eri ab'enkimu because bwemba munasoma omukubire mugalo ekikulu ekibiina ffe wano tulinawo ekintu kye tuyita oba manager oba omuntu yenna ffe wano buli omu twenkana we yalese gwoba olina kyomanyi nga ffena tetukimanyi so nze bampite mugerwa wa bulijjo saagala nnyo okumpita musomesa ku ekyo but just being a leader ekyo kyo kyandiba naye akatale ng'ono bwatugambye kyekifo oba ekitundu w'okuŋŋaaniza ebintu byo oba owakuŋŋaanira ebintu ebyamaguzi byonna tubitunda but are we together ku ekyo naye yabaffe akatale ako bwe kabanga kalimu embuzi nga ze zitundibwa njawulo n'ogamba nti ku katale kano oba mu katale kano oba kangoye oba tuli mu katale kale ka bintu kika katugeze ekyengoye ekisinga okutambula kye tuyita research okunoonyereza wali ovuddeyoko mu katale oba we tukuŋŋaaniza ebintu nga ggwe alinaawo ebintu by'okutunda n'okola research n'olaba ebintu ebisinga okutambula mu katale n'ensi ennungi watu oleeta entaama baginjigiriza ffe tugiyita ndiga entaama zisuubula n'ozireeta mu katale you understand but sometimes entaama ezo ziri kutambula mpola naye nze njagala nnyo just ne tuba active nze ni muntu asomesa ku kigambo having common sense ne kubeera active mukyo so mu katale awo bw'obeeramu nga bw'oleeta ndiga naye ng'endiga tezitambula oba oleeta bijanjaalo naye nga akawunga ke kasinga okutambula lwaki zino esente ezimu z'oteeka ku ndiga oba oleeta endiga 10 n'obalansinga n'ofaanana ku bwakatale naawe ne weesiiga ku kizigo kya moviti olw'amagoba because every business efa magoba ekifo kye tukuŋŋaanyizaamu ebintu bye tutunda oba ebyamaguzi n'olaba nga bizinesi etambula oba n'okola research n'ogamba mu katale kano ekintu gindi kyekisinga okutambula wano oba ekintu eky'essente ntono kyekisinga okutambula wano naye n'okyenyigiramu do you know that osobola okulankulana ng'oli muno bwakulankulanye wadde waliwo abateekawo akatiisa n'agamba nti bizinesi ya muno tomanyi bwagirwaninga era eyinza okukulemererwa okukola ki okugwa yes kyandikulemererwa naye oba tukoze research how you organize it katugeze ekiro z'ebijanjaalo zezisinga oba ebijanjaalo ebisinga okutambula oli ayinza okuba nga alina bakasitoma yasooka creatinga customers bw'abanga yasooka creatinga customers ensonga lwaki atunda kiro 2 olunaku ez'ebijanjaalo bw'oli kuyingiramu tokuleetingako wadde ne kasitoma n'omu naye oli alina aba hoteri alina abaki banno kye tuyita discount kintu kikulu nnyo discount eyinza okuba nga fu 15% tetusala 15% mukitegete nti ayi mugerwa ngenze mu katale ntandise okutunda ebijanjaalo nsalirwa walosi okuyita mu bantu abatunda ebijanjaalo oba bafumba ebijanjaalo ab'emmere okubategeeza nti nze bannange ntunda ebijanjaalo ebyange era birungi biyonjo tebiri mu mayinja era bw'ojja ewange gwe mwennyini owenoonyeza oba emmere abafumba emmere ekyo kye tuyita active
o activeness otunda ebijanjaalo naye waliwo ababifumba ababiguza abantu emmere aba hotel. Why don't you go there ogulewo enkolagana nabo olabe 805 ofiirwa kino kyetuyita active being active nti otuuka owa mukulu Siraaji ng'atunda 2,000 ekiro ye y'ebijanjaalo gwe ayagala okolanga banno b'osanzeewo oba oleesedde same business ne banno gy'osanzeewo n'okubeera ne marketing technique kyetuyise marketing technique. Buli katale keetaagamu engeri gy'onoobeera omusukkulumu ku balala si bali b'osanzeewo kubeera basukkulumu ku ggwe. Oba ogamba nti sobola kufiirwa siringisi 100 kisalireko kasitoma oyo naye naawe oli mukayoola awo oli kutunda computers. So buli katale keetaaga n'ozuula biki ebitundibwa mu katale ako obe mu kifo ekyo awo tojja kukalubizibwa. Bw'ogenda eyiganga mu katale zuula bizinesi ki gye basinga okutambula oba okutunda mu katale eganga ekayoola market ofunewo akafo naawe oteekewo the same thing naye ate gw'obeere wankizo ku ekyo ojje n'akakodyoko nti ebijanjaalo ekayoola 2,400 12,400 otunda 2,000 oba tunda 2,100 osege era teekamu n'amaanyi omanye nti bu hotels bumeka oba bu restaurants bumeka obuli around akatale kayoola bameka bafumbiramu emmere bwe baba bawera 10,000 that's a big number. Eyo bwe y'okutandika olina okugenda business twegayirira egye bayita customer care n'okufaayo ku lwa business yo but singa bw'okiteekamu era n'okisukira ojja kutunda okusingako oyo tuyita activeness mu katale ak'ennaku zino ka .com. That's why ku social media olaba abantu bayo customer obadde customer oyo obvious bwe naasuubula ekiro 5 nibwe naasigaza abo nga teriyo bapya bazze nja kuba nvaawo nazo zijja kugwawo nabo genda mu maaso. Nze bana bagamba nti oba omuntu aseka nti oyambadde lugoye lumu ku lumu olwo kasita oba olowoozezaamu balabika bulungi bwe tova ku kigendera time will come ng'oyambala amaki gonna material g'oyetaaga but what you are meaning is business. Ekisinze okutulemesa ekirala mu business zaffe is being extravagant because my neighbor ayambala nnyo amasuuti even me let me buy a suit. Suuti ya mitwalo 2 kyokka nga zewakasolozaawo ezandiyambye business yo okugyongeramu n'ekola. Obadde okimanyi nga business buli lw'ogiwanirira n'ogyongera ne abantu balaba nti this lady is serious. Era abantu baagala nnyo wali ebintu ebigumidde ebingi. Abantu baagala nnyo ekintu nga kiwera. Naye bw'oteekawo akantu ak'okuzanyinkiriza agenda okutuuka mu maddaala temuli agamba bino byakuzannya na buzannya bino ataddewo akantu tajja kuwagira. Empuliziganya ne ba customer. Get a paper or get what we call a visitor's book. Buli customer ogwomanyi nti this is a royal customer atwala kilo 2 atwala 3 atwala kilo 1 atwala kilo 5 customer wa bulijjo funa notebook omuna business omulungi ofuna notebook n'owandiikako amannya ga customer n'ennamba ye amannya ga customer n'ennamba ye. The reason lwaki omuggyako nnamba eyo oli musuubuzi osuubula yandyagala okujja okugula naatya nti oba biyinza okuba biweddewo but contacts zino z'oba ojje ku bakasitoma abo zibayamba kubajjusa bujjusa nti bannange naleeta ekintu bwe kiti ebadde ekiri nasuubudde mujje tumumpagire. That's the only thing. Era ne bakasitoma bajja nakukola ki mu business tulina kye tuyise convincing language. Ekyo nakyo kikuyisaawo ku communication oba ku byempuliziganya kugenderako convincing language. Etya convincing language yeno tojja kuba bukubi simu ogambe nti customer naleese bino na bino no
that's not a real market oba business lady oba business man. A business person yenna alina okubeera ne convincing language. Kwata essimu kubira customer omugambe nti hello mami oli otya, mubuuzeeko bulungi, mala omubuuzaako bulungi. Bweba weekend nga gye wasalawo okukubira ku bakasitoma mwagalize ka weekend akalungi ati yenze maddamu gindi olw'okuba bizinesi zaffe ezimu tezirina signpost, tezirina bipande, naye bw'oba otaddeko nti yenze mama Jaria toke gy'oba olina oba sweetness words gy'oba omuwadde osoose kumwagaliza lunaku, osoose mubuuzaako n'omwagaliza olunaku. Bizinesi ebyo byonna byetaaga bakasitoma baffe bakukwana bukwanyi. Mwe mugiyita customer care naye nga temugitegeera. One day tugenda kusomesa kye tuyita customer care kiki. Mwe mulowooza nti olusanyukira omuntu kiba kiwedde, nti customer care tekitegeeza kunyiiga bunyiizi, nti wakusange mu dduuka ng'owayombye n'omusajja ewaka ate era obusungu obulese mu dduuka. Si kirungi, naye that's not only nti omuntu bw'omusekera oba omaze customer care. Let me tell you, omuntu eyasunguwadde ne bwe yeesesasesa era omuntu era amanya era omanyikibwawo nti ono ali tukiinako bukiina alabika zitali mu mbeera zitali bulungi. So ebyo byonna byetanga abasajja abedde bayagalanga okuwasa bayitanga mu process mpitirivu okuleeta omukazi ewaka oba omuwala ewaka. Obadde customer oyo obvious bwe naasuubula ekiro 5 ni bwe naasigaza abo nga teriyo bapya bazze nja kuba nvaawo nazo zijja kugwawo number of customer. I don't know whether ladies and gentlemen buli omu agenderere nakatale